Ng'omukulu Bobi Wine akyali mu ggwanga eri Amerika ku nsonga ez'enjawulo n'okulonchinga ate mwatu firimu ye ate kyaddaaki eyatuva ku maaso emabegakaawo amanyiddwa nga Jaaja Nup. Okusinziira ku mawulire oba updates ze tufuna galaga nti okuva ali mu ggwanga eri Amerika omukulu Dr. Daniel Kawuma era nga ono yakulira Nup mu USA gagamba nti omubiri gwa Jaaja Nup omugenzi Byarugaba William era ng'ono abadde akulira abakadde mu kibiina ekya National Unity Platform gumazze okubanga gutekebwa ku nnyonyi emanyiddwa nga Emirates okubanga gukomezebwaawo ewaka noluvanyuma ate tuja kufuna entekateeka yokuziika okuva mubakulu Jaaja Nup ono yaffa gye buvuddeko ekirwadde kya kkookolo mu nsi y'Amerika era nga tusaasidde nnyo omukulu President Bobi Wine kw'otadde Namwandu abaana n'ab'ekibiina kyonna okuviibwako empagi Luwaga era wummula mirembe omukulu William era nga mwatu ge mawulire oba ye update gye tukuleetedde mulambo gwe ugenda kuba gutuusibwa wano ku butaka olwo enteekateeka zigende maaso nga we banaaba bazibawadde oba we tunaaba tuzibatuusizzaako wano ku Progen Media. Buri mulembe guchuka nezimba na yechuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulichika okutuka gana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono dala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plani za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kosena okusimenzize za bulichika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim noti musanvu tano musanvu noti tano nya nye noti noti oba noti musanvu musanvu bili noti noti muenda nye bili emu kato akura construction services limited zimba Uganda.